Allah subhanahu wa ta'ala mu bye yatukweka kwe kumanya wa ogenda okufiira, era gano ge mateeka agafuga mu shariya omuntu senga afiira mu mikolo egya hijja. Ekisookera ddala ye anaazibwa, naye ebitamukolebwako tabikkibwa mu maaso, era tebamubikka mutwe, era tebamufuuyira kawoowo, era azingibwa mu ngoye ze ezo, kubanga Allah agenda mumuzuukiza ku lunaku olwa qiyama mulabbiyan, ng'ebigambo byayogera agamba labbayika Allahumma labbayika labbayika la sharika laka labbayika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah القائل في كتابه وما تدر نفس بأي أرض تموت ثم أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. abatulaba abalungi mwenna ku Thuraya Islam Media, mubimu ku ntegeka za Allah mu nsi muno teri yamanyi okujjako Allah yekka ogenda kufiira wa. Tulaba abantu bangi abagenda e Makka, abagenza okulamaga ne bagiyingira mu mizizo. Abamu Allah subhanahu wa ta'ala n'abatwala n'abajjulula. Ekisookera ddala Allah abakuwadde ekyengera kinene nnyo okubeera ng'ofiiridde mu mizizo, kubanga bittifaaqil muslimin abasiraamu bonna bakyegattako nti hadhihi albuqa buqa mubaraka, nti ebifo ebyo mutukolera emizizo, ebifo by'e Makka bifo bya mikisa. Allah okutwalira mu bifo ebyo oba ofunye hona respect ey'ekitiibwa ekyawaggulu. Allah okubeera nga akutwalidde mu bifo ebyo n'ofiira mu mizizo n'ofa ng'oli muhrim, omuntu azze okubeera nti nno ozze okulamaga, ozze okola emikolo egya hijja. Allah subhanahu wa ta'ala mu bye yatukweka kwe kumanya wa ogenda okufiira, naye omuntu Allah subhanahu wa ta'ala gwatwalidde mu bifo ebyo abamuwa al-karama, abamuwadde ekitiibwa ekyawaggulu. Kisookera ddala ofiiridde mu bifo ebitukuvu. Ekyokubiri, ofudde ng'oli mu ibaada, naddala nga wazze n'enniya y'ennungi, ofudde okola ibaada n'ofiira mu mizizo, ng'oli mu kwenenya, oli mu kwetonda eri Allah, oli mu kutongoza bumu bwa Allah, labbayika Allahumma labbayika labbayika la sharika laka labbayika. N'olw'ensonga eyo Nabbi sallallahu alayhi wasallam ku mulembe gwe waliwo sahaba ow'ekitiibwa eyali ku nsolo n'agwa n'afa, era gano ge mateeka agafuga mu shariya omuntu senga afiira mu mikolo egya hijja. Ekisookera ddala ye anaazibwa, naye ebitamukolebwako tabikkibwa mu maaso, era tebamubikka mutwe, era tebamufuuyira kawoowo, era azingibwa mu ngoye ze ezo, kubanga Allah agenda mumuzuukiza ku lunaku olwa qiyama mulabbiyan, ng'ebigambo byayogera agamba labbayika Allahumma labbayika labbayika la sharika laka labbayika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Ekyo ekitiibwa mukiraba, ekyokubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala akujjululidde mu mizizo, akujjululidde e Makka ng'oli mu mikolo, okuba nti Allah agenda kukuzuukiza ng'oli ku bigambo ebyo, naye onaafiiridde mu mizizo, tabikkibwa mu maaso, tabikkibwa ku mutwe, wabula abamanyi kye baayawukanamu kwe kubeera nga abikkibwa ebigere. Era omuntu oyo anaazibwa, era Allah agenda mumuzuukiza ng'ayogera ebigambo ebyo labbayika Allahumma labbayika labbayika la sharika laka labbayika. Baganda bange, ekyo kitiibwa Allah kikuwa. Kyava Allah yagaa nti wama tadiri nafsin bi ayi ardin tamutu, teriyo amanyi, teriyo mwoyo gumanyi gugenda kufiira wa. Niraba Allah bwakutwala mu hijja, oleese enniya ennungi, okoze ibaada, Allah subhanahu wa ta'ala n'akutwala. Kati amateeka ago Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ku mulembe gwe
yafulumya statement efaanagana ku bwetyo okubeera nti omuntu yenna afiiridde mu mizizo tabikkibwa ku mutwe la tukhamiru ra'sa wala la tugatta ra'sa tabikkibwa mutwe wala tukhamiru wajha era tebamubikka mu maaso kubanga muhrim ali mizizo azingibwa mu ngoye zeezo n'aziikibwa era agenda kuzuukizibwa ng'ayogera ebigambo ebyo labbaika allahumma labbaika. Mu bimu byafaayo by'obusiraamu abantu abali e Makka be bamu abagenda okusooka okuva mu ntaana nga bazuukira nga ffe tetunnaba kuzuukira abaziikibwa awalala. Ekyo kyokka kitiibwa. N'olw'ensonga eyo nyongera okugumya famire naddala eya muzeeyi eyabadde mu hijja omwaka guno 2023 enzaalwa ey'obugerere. Allah okumuwa ekitiibwa ekyo. Famire mugume musabire omuntu oyo yafudde mu mbeera esinga okuba nti nnungi. Bw'otunula ebyafaayo bya muzeeyi ebimwogerebwako alhamdulillah ekisookera ddala yeegomba nti omuntu bw'atuuka mu bifo ebyo kirungi Allah obutamuzza Kampala. Laba Allah bw'akimuwa mu mbeera gye yali tamanyi. Ekyokubiri muzeeyi ono yasiramuka nga musajja mukulu hatta ne famire ye neeyagala ennyo emuzze mu ddiini eri etali ya busiraamu. Osanga mu bigenderwa bya Allah subhanahu wa ta'ala musajja ono kubeera nga tafuna kutetenkanyizibwa kwonna ku ddiini ya busiraamu. Laba Allah bw'amutwala hatta ne mbaana be mulimu bapasita naye Allah laba wamuwahona eyo n'amujjululira e Makka mu mizizo nga yakamalako emizizo egimu nga ne mu Arafa yabaddeyo. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti alhajju Arafa, Allah okubalako nti hijja ogikoze ng'oyimiridde mu Arafa. N'olw'ensonga eyo famire ekyo Allah kye yawadde muzeeyi kitiibwa, ffenna twalibadde tukiyaayaanira. N'olw'ensonga eyo twongere okulaba nti muzeeyi Allah ku mbeera kwe yamutwalidde mu mbeera ennungi, kyekyo Allah kye yamwagaliza. Inna Allaha idha ahabba abdan, Allah buli lwayagala omuddu we amukozesa emirimu emirungi. Yamukozesezza omulimu ogwo oluvannyuma lw'okusiramuka nga mukulu hatta naye ne yeegomba n'okubeera nga ddala mu butuufu yalibadde awangaalira mu bifo ebyo era nga yalibadde teyeetaaga na kudda Kampala. N'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu ffenna abatwala abantu e Makka ne famire zaffe abantu be tusindika e Makka bwe babanga bafudde tubeeremu n'essanyu mu mutima tugende nti alhamdulillah, kubanga enkomero y'ensi byonna kufa. Naye raba Allah bw'ajjulula omuntu mu bifo ffenna bye twegattako nti bifo bituufu, mu bifo byonna bye twegattako nti bifo bya mikisa bya nkizo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala azuukize bahujjaaju bonna nga nabbi bwe yatusuubiza nga bali ku kigambo kimu labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Saba Allah tusinkanye ne muzeeyo mu jjana era akkirize emirimu gye n'abaana be yalese abadde batannaba kwegatta ku ddiini ya busiraamu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala bonna abasiramule bategeere ekitiibwa Allah kye yawadde muzeeyi waabwe ku myaka egyo. Ekitiibwa ekyo mukyebaze nnyo, mutendereze nnyo Allah okuwa muzeeyi oyo ku myaka n'amuwa ekitiibwa ekyo. Yeye entuuko ye Allah bw'atyo bwe yamutegekera n'amutegekera okufa obulungi. Mulowoozeeyo ku bannammwe Allah bajjulula nga bafiiridde mu masabo, bafiiridde mu mabaala, bafiiridde mu bubbi, naye raba Allah bw'ajjulula muzeeyi ono mu mirimu emirungi wakati mu kifo eky'ebbeeyi nga Allah agenda mumuzuukiza nga ali ku kigambo eki labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika. Nze naawe bagenda tuzuukiza nga twogera ki? Saba Allah muteeke mu bantu b'omu jjana naffe atuwe enkomerero ennungi era atujjulule Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah tusiimye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708 22 23 30 or 0788 02 03 01.